Tukwebaza okulaba amawulire agabuutikidde. Nze Innocent Gusoolwa. Abantu abawanguzi tebaddayo ka kyeŋŋamba okuddayo eka tebabivaako. Bwe bamufulumya wabweru adda ku mulyango, ogenda oddugulawo ng'era waali. Okubeera omuwanguzi kitegeeza kulemerako, butaba na ntondo, kutunuulira ekyo kyokka ekyakuleese kye bayita obuwanguzi. Tolina kutunuulira bingi, tolina kukkiriza birala bikuwugula olw'abakunyooma, abakuvuma, abakutyoboola, abakuyisaamu amaaso, abakugamba nti tosobola. Nedda, abo bonna tobatunuulira. Tunuulira kyakuleeta. Bw'oba totunuulidde kyakuleeta, togenda genda mu maaso. Kugenda mu maaso bye weegomba bonna batunuulira ekintu kimu kyamuleeta. Toli mwavu, mutwe gwo gwe mwavu.